twagala okutegeeza mukadde waffe president timunnange ngabo wenyumiriza mukuli obulungi twagala nnyo ne banna Uganda obateerewo embeera nabo balye bulungi basobole okwenyigira mu kukulonda emirundi gyonna gy'onooba oyagadde bakulonde nga balamu ate bakole n'emirimu egiyimirizaawo eggwanga lino n'okulitwala mu maaso. Twagala okukubira gavumenti omulambo era ffe tusaba banna Uganda mwenna banna Uganda abasinga obungi ekisinze okututa lwa butamanya mateeka na butamanya bintu bisobola tuyamba okugeza abaana mwenna n'abantu mwenna abakola mu maduuka agatunda ebiragalalagala muli mu bulabe bwakufa etteeka lisobola okkuwa obwenkanya lwaki ofa kansa nga tewalina muntu agenda kujjanjaba kyokka ng'oli eyaleeta ekiragalalagala ekyo ekyakulwaza kansa ye yayoola bukadde na bukadde ngate bafunira na mu ddoola kubanga abantu abo abaleeta agalalagalagala muno eri basasulayo ddoola kati gwe bw'omala okufa n'abamu abawala abakola mu madagadagala abo n'embuto zaabwe zivaamu olw'okuwunyiriza ebidagala ebyo n'abo bennyini ababifuuyiza kati ffe etteeka kye tugamba lirina okukola ne ku mitendera egya gavumenti ze tuyita ez'ebitundu local governments tulina okulaba nti mmwe abatudde mu local governments bakaawo ba LC5 abakwasisa ebyobulamu mufeeyo okulaba nti abantu tebafa mu abatu abali mu obwo obuduuka namwe abalina abaana bammwe abalwalidde mu obwo obuduuka obutunda ogwo omudagala ogwo tusobola okuggulawo emisango ku local government kubanga yewa layisinsi abantu abo abatunda omudagaladagala ogwo ogutuse ogusse emmere yaffe ogusse ettaka lyaffe ogusse emigga ogusse n'obutonde bw'ensi okutwalira awamu n'ebitonde ebitasobola kwerwanako ng'ensiriŋŋanyi bannange enjuki naki ekisembayo mwe gavumenti ez'ebitundu tubasaba mukozese etteeka eryo erya local government muteerewo abantu obutale obusobola okutunda emmere etali eri organic ng'abantu temubajjaako nnyo ssente za muliika so amateeka amatonotono agaliwo tusaba gavumenti egateekese mu nkola komishona wa crop oba mukyalo oba mwami sebo vaayo etteeka likuwa obuyinza okubaako kyokola so tosirika busirisi mu kiseera kino nga buli mulimi yenna yeeyunira obuduuka n'amaduuka nezisemaduuka n'amakampuni agasuubuza n'agayingiza wano n'okutunda ebiragalalagala n'ebintu ebikozesebwa mu nnimiro nga gali mu kaweefube ow'okutunda agalagala gano tuzze gye muli okwogera eri banna Uganda nti tuli mu kulya naye Katonga ajjula. Tulina amawulire wano nti agalagalalagala gano agasinga obungi ku go gaawerebwa ekitongole ekikola ku by'obulamu mu nsi yonna era nga googerwako nga ga butwa era ag'obulabe ennyo eri abantu eri emmere eri obutonde bw'ensi eri amazzi eri ettaka lyaffe ate nga ffe nga Uganda nga tulozezzaako n'eri ku nsonga z'ebyobusuubuzi byaffe n'ebyenfuna nga tufiirwa obuwumbi n'obuwumbi obuli eyo mu 2000 obw'essente z'omu Amerika nga ebintu byaffe bigobebwa ku katale olw'okusangibwamu agalagalalagala gano agalimu ekirungo ekirwaza kookolo ow'ekika kyonna n'olwesi tujja okwogera gye muli nga tulaajanira gavumenti okusooka eteeke ekkomo ku kuyingiza wano agalalagalalagala ago agalimu ekirungo ekirwaza kansa ng'ekirungo kino kirabiddwako nnyo mu malagala agafuuyira okutta omuddo era n'agatta ebiwuka era nga n'agamu agalagalalagala ago googerwako nga gannampala g'omuddo gannampala g'omuddo kubanga galimu ekirungo ekyo ekirwaza kansa era tulabyeko abanimi baffe bangi abakozesa agalalagalalagala gano ng'ekisooka kya byonna bambi tebalina busobozi obusoma ebiwandiiko ebiwandiikiddwa ku bikebe ebyo ne ku bicupa ebyo ne babitegeera bulungi
era abalimi abo nga tebalungamiziddwa bulungi okusobola okwesabika ng'okwesabika bwe kwandibadde nga bakozesa agalagalagala ago. Era abalimi abo ng'abaami bwe bafuuyira ku makya basuula ebicupa mu nnimiro n'ebikebe, abakyala ne babirondayo akawungeezi ne babyozaamu okuterekamu omunnyo n'amajaani kubanga nabyo bya buseere bulala nga tebaagala biike. Kakati ne babeera nga babiri tebasobola kufiirwa bikebe ebyo ate tebasobola kufiirwa munnyo kubanga nago gwa buseere. Era tulabyeko bangi abali mirimu gino nga balwadde endwadde. Abakyala bafiiriddwa abaana, bavuddemu embuto, era n'abaami amaanyi gaabwe nga gayegeyege olw'okukozesa obubi agalalagalagala gano. Twogera gye muli mu kusooka kwa byonna nga twagala okusiima gavumenti kubanga eyina kyekozeewo. Constitution yaffe oba ssemateeka erimu obuwaayiro obw'enjawulo bwe twandibadde tukozesa okuyamba abantu baffe n'ebintu byaffe n'obutonde bwensi. Era tulina n'etteeka kugalagalalagala gano. Etteeka erirumika obuvunaanyizibwa eri omukozi wa gavumenti atuula mu kitongole ky'ebyobulimi alina okukwasisa amateeka gano okulaba nga eddagala n'agalalagala gano ekisooka kya byonna tegayingizibwa wano. Naye ate n'ago agasomoleddwa nga gasobola okukwatibwa ate n'obutakozesebwa bulungi mu nnimiro. Tukimanyi nti gavumenti yakola enkola oba polisi ku kulima emmere nga tukozesa obutonde obw'ensi ne tugisiima nnyo. Era tusiima nnyo mukadde waffe pulezidenti wa Uganda bw'avuddeyo lunye n'ategeeza Banna Uganda nti ekimu ku kimukumanga ali taratibu ate nga kimuwangaazizza ky'ekyokubanga ali emmere erimibwa mu ngeri ey'obutonde era emmere eyaffe ennansi eyaffe ey'abantu abaddugavu. Naye tulumwa nnyo nti ye bw'amala okwenyumiriza mu mbeera efaanana bw'etyo ate tumulaba nga yeekulubeesa n'abantu abagenda okuleeta mbuwa n'ensimbi mbu bakole emirimu ate ekikola agalalagalagala n'agagimusagimusa g'oba ago galimire bakye emmere galimire abantu be ate abandi mulonze bagende baffe. Tulabyeko ebintu byaffe nga bigobebwa mu katale ka Bulaaya, ekyo kitegeeza bantu kufiirwa bulamu bwabwe. N'olwekyo tuzze wano ekisooka kya byonna okukubira Banna Uganda omulanga nti nga tonnaba kwejiriisa na galalagalagala gano manya nti emulago mu woodi ejjanjaba abantu ba Kookolo bakubyeyo ne weema era bakusuubira nti ojja kujja ng'olwadde olw'okukozesa agalalagala gano agabi. Twagala okukubira Banna Uganda omulanga nti kacumbaali oyo gw'owoomerwa n'emboga ensale esale ne saladi nga bifuyiddwako agalalagala gano osazizza tiketi yo ne visa ekutwala mu weema eri ekubiddwa ku ddwaliro erijjanjaba Kookolo mu Uganda. Twagala okukutegeeza nti ng'olaba abakozesa agalalagala gano mu nnimiro era ng'olonda ebicupa ogenda oteekemu amajaani n'omunnyo mu nnyumba, omunnyo ogwo gw'olowooza nti gwa bbeeyi nnyo bwe gunaayiika ojja kuba ofiiriddwa nnyo okujjanjaba Kookolo kwa bukadde na bukadde. Kampuni gannaggwadda agatadde agalimira aganene agava kuno n'eri mu butonde bw'ensi ne gafuuyiramu agalalagala gano, agalalagala gano ne gakulukuta ne gagenda mu nnyanja gasse ebyennyanja ate goonoonye ebyennyanja we bizaalira. Kaakati n'ensimbi ze tubadde tunoga nga tutunde mu ennuuni n'ebyennyanja era n'abantu Banna Uganda okweriira ku kyennyanja ago agasimbi nago tugafuuwe kubanga tegagenda kubanga tugatuukako. Ebigambo bino bye twogerako bisoboka era tukkiriza n'okukkiriza nti eno y'empagi Uganda kw'erina okwesimba okusobola okuyimusa ebyobulimi byaffe nga tuyaayaanira nnyo okwongera omuzinzi mu byobulimi byaffe ate tukole ebyobulimi ebirina omuzinzi ebigenda okuvaamu emmere egasa abantu Banna Uganda ebakuuma nga balamu ate ebigenda okuvaamu ebintu bye tutwala ku katale ka Bulaaya nga biramu. Tulabyeko wano bwe twafuuyira enzige nga omuwendo gw'omubisi gw'enjuki gwakka. Enjuki tuzeetaaga nnyo
kubanga enjuki zezireetere mmere na ddala emulisa okusobola okufuna enkwaso n'etuwa empeke. Kakati enjuki bwe tuzifuuyira ne tuzitta oba zo bwe ziba tezifudde ne zeetikka agalala galagano ne ziteeka mu mubisi gwaffe oba owoomerwa omubisi ng'ate bw'owoomerwa n'obutuwa obuva ku mubisi guno. N'olw'ensonga eyo twagala okumaliriza nga tugamba nti nga bwe tulaajanira gavumenti era nga bwe twogeraganya ne gavumenti, gavumenti esala amagezi okulaba nga kino ekiteeka ku mwanjo, eteeka ensimbi mu kulaba nga tuteeka wano ebyuma era nga tusigama musiga nsimbi abajja wano batuyambe ebintu nga mukaaga mu kintu kimu, bakyuse ebisaaniiko byaffe babikolemu ebigimusa ebyennakavundira ku musingi ogwa waggulu ogusobola okukozesebwa mu bwangu era n'okukola eddagala eriri mu mbeera eyaffe ey'obunnansi. Pulezidenti asobole okufuna emmere eyo gy'ayagala ate naffe Bannayuganda tugifune. Era twagala okumaliriza nga tubakubira omulanga tekintu kyagalagalagano buvunaanyizibwa bwange buvunaanyizibwa bwo kubanga buli muntu kansa amuluma bubwe bw'omu ate ne bw'ono oba ofudde mu ntaana era ojja kubeerayo bw'omu. Tubaagaliza okulya emmere ennungi ennyonjo erimiddwa obulungi ennansi ng'eyo mukadde waffe pulezidenti gy'ayogerako tusobole okubeera abantu abagasa eggwanga, tukuume obutonde bwaffe obw'ensi, tubusikize abaana baffe ne bazzukulu baffe abagenda okujja emabega waffe. Ebinyonyi, ensiriŋŋanyi, ebyennyanja, ebyewalula n'ebintu byonna ebiri mu bbanga bitalina maanyi geewozaako bisobole okutusiima, bisiime ne Katonda eyatuteeka mu nsi muno mu kiseera kino nga ffe tukulembera ensi eno. Mukulya ng'okufuuyira fuuyira era muwulira nti abantu bangi kati bagende mulago tebalina ne wabajja kansa. Ekirala mu baana abato edda ebirwadde lwadde byakubanga ne biruma era ne bitta abantu abakulu kati biri mu baana ebitundu ana ku buli kikumi akaana okazadde mu bugubi omaze okkazaala kafunye kansa. Mwe temuli baako kirala kye mukola mulibeera mukwonoona bwonoonyi ssente kubanga n'abaana kati bafa n'abakulu bafa ate baniyo abakolerera ebidagala be omusimbi gwonna bakola ki bagutwala. Kakati ate ffe tubagamba nti Banna Uganda mutabuke muzuukuke musobole okugamba nti oli bw'aba atunze ye kitegeeza ssente akoze ki azifunye naye ate bwe tumala okulwala tetuddamu kumulabako toliddamu kumulabako oligenda mu kadduka n'ogamba guwabinguza ne lisiiti temuzisaba. Bali abanene abaleese ebidagala b'omusimbi nabo bafunye ne bali ababikolerera abebweru kubanga basebo ne bannyabo tebikolebwa wano ate ne bwe byali badde bikolebwa wano era ng'amakampani nze nalabye ne pulezidenti jo ng'ali n'abachina nti ate bagenda kola gufactory ogulala era gutandika okuleeta agagadagala lagala gatutte kyokka ate nga iwe omukulu yali yabitalifuuyiddwa ate lwaki oteekawo ekkolero erifuuyira. Thank you.